Mwebale kwe kumira kumukuto kwa Uganda lifestyle amanya nze sigabwa murishiti. Owapoliisi atidwa muganzi we. Police constable amanyikidwa nga Caroline ko muhanji myaka 23. Ono nge namba ye mu police ebadde mukaga mwenda musanvu munana mukaga. Muganzi we nga ye Dennis alinaitwe. Ono nono mutunzi wa chalani era nga akola mu company eya Rico Senior Expert Tailors. Kati bano bageze maso n'okubeera nga bafuna obutakkaanya. Omukyala lwabadde lunaku lwa mukaaga saa 12 n'ava ewaka asobole okugenda okkakkalabya gya bakamaabe kati ono aba akola gya gavumenti. Yakomyewo saa 12 n'ekitundu ez'okumakya era wano eno baalandise okuyomba n'omwami. Omwami ng'amuteebereza okuba nti nno ono alina abasajja abalala baaganza. Era wano eno mu kufunamu obutakkaanya Caroline yasazeewo afulume ate aviire omwami ono si kubanga balandika okulwanagana. Kale munnange alinaitwe yagambye gw'osaaga toyinza kummanyira ale n'ofuluma mbw'otambula ogende. Nkunenyako nti olina abasajja abalala ate weekazaakaza. Mu kufuluma yagenze maaso n'okubeera nga amukuba essasi mugongo eryafulumidde eno mu kifuba oba ku mutima n'amukuba n'ebyasa ebirala mu mukono n'agwa wansi era n'afiirawo. Kale wano eno mu mbeera bw'etyo yasobodde okubanga akuba amasasi amalala mu bbanga mbu asobole okudduka, agakuba mu bbanga mbu alabe eriyitamu adduke. Wano olw'okuba nti nno babadde babeera kumpi ne police station eye Kabale bamulabuukiridde mangu okkakkananga era bamukubye essasi era teyafudde naye lyamukakkanyizza. Mu mbeera bw'etyo mu kumukuba essasi era omwami y'omu Dennis alinaitwe yagezezaako okwekuba ekyasi mu nnyindo asobole okubanga yejja mu bulamu bw'ensi naye bamwanguyidde okkakkananga emmundu bagimuggyeeko era ne basobola okubanga abamutwala mu ddwaliro ajjanjabibwe oluvannyuma avunaaniwe emisango egy'enjawulo. Omusango gwe guli ku CRB 232 kasaze 2023. Kati omwogezi wa poliisi mu bitundu byeyo ekigezi region amanyikiddwa nga Eri Mate yagambye nti alinaitwe abadde mutuuze wa Nyakahanga erukunjiri era bakyagenda ddala maaso n'okubeera nga banoonyereza biki ebyaviiriddeko omwami oyo okulabika nga atta mukyala we. Kale owapoliisi bw'atyo bwe yagenze maaso n'okubeera ng'ava mu bulamu bw'ensi tubadde tutera kuwulira nti omusirikale omusajja yasse mukazi we. Kuguno omulundi kyewunyisa okuba nti ate omusajja yatabadde musirikale era natta mukyala we. Kale njagala maaso n'okubeera nga mba updatinga ku nsonga eyo yeye mboozi nze sigawa mulishidi.